أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا أما بعد بماما بولا بفي بغاندا بفي mwena abali mu makaga muganda wa fe wentegeddeke ya mukuru kasirie nginia assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh twebazanyo allah jalla jalaluhu okuturonda obo okuturonda mubanji natufura abakiriza بيايسين تابكيرزا بين بيسيبو كا يا أيها الذين آمنوا باتويسين تابكيرزا مسيزونيينو نفني توانو قران تلابتايكا مكاما وفوتو غامباتي تكتب عليكم الصيام نشباتا ديكون جتيكا انكوا ساتو امسانا وكليانو كنوا n'embeera zonna ez'ebyamaka mu ngeri y'eddoboozi ery'abakulu nkozesezza ekigambo ekyo nti ebintu by'okwesanyusa mu ngeri y'abantu abakulu mbiweze emisana okumala ennaku asatu nga byatuweerako nno bye tusinga okwagala byaweze bye tusinga okwagala ku dduniya kuno buli muntu yenna akolerera kulya kunywa kuwasa n'agamba ebyo mbikubyeko ekibaati bwe mubanga muli bakkiriza aba muhammadi sallallahu alaihi wasallam temugezaku ebyo okubaako kyemusemberera emisana okumala ennaku amakumi asatu oba abiri mu mwenda njagadde nkikozese mu biseera bwe musinga okwetaagira ebintu ebyo ndabe oba mukyalimu empeke y'obukkiriza mukyandabawo naffe ne tugamba nti mukama waffe tuwulidde samina wa ataana ebikwatagana n'okulya emmere wanyuwoowe ebyokunywa emisana kabuleŋŋane abakyala twala eri naffe ne tubeera bawuliza eri mukama waffe nti tukkiriza mukama waffe naye n'agamba bamukkiriza nange mbeewerera allah jalla jalalu atwewerera baganda bange mbagambye tubadde gye twasookedde nti allah subhanahu wataala yeewerera omusiibi asiibye emmere nga agiraba si mulwadde sente weziri asiibye ebyokunywa abasiraamu nga munywa nnaku zino mwatuuse n'okuwagulula ne munywa kubitanywebwa mpozi okujjako ene wamwe simanyi naye waffe abasiraamu banywera ddala na biri byennyini biri biri allahu akbar naye mu ramadhaani ne mubireka yoga ndi ai allah ti bino na biri byonna tetujja kunywa nabana aba halaali n'aba haramu nabo tetujja kukwatako tusiibidde ddala halaalan wa haraman abakyala baffe aba halaali tubasiibye n'aba haramu kigamba nti haramu bwomala ramadhaani mukwatagane engeri kyendabanga muli bavubuka mwenna byenjogera mwe musinga obitegeera ne tusiiba mukama waffe n'agamba kemusiibye ezye saagala mutye nnyo si mwaka mulamba ayama maduuda ennaku zibalibwa ku ngalo ngenda bata naffe netugamba mukama waffe tukkiriza samina wa ataana bweba bootusaliddewo okutulumyanjala wallahi nduuma wano nyina woo bwempulira naye sikiina kyakkola eno bo abato balya
abatobo batandise dokuja teyaba isi naye nkakasa naye bwoba tonimbye kuluma webate kuluma oba weekoza bwekoza etuluma ng'atera mukama waffe kyeyali ayagala etulume naye ng'ajja tusanyusa n'agamba gwe munyambe musiibe insha allahu taala amasasula mujagala buli asiimye kuwa amawulire agessanyu nabiyuna muhammad sallallahu alaihi wasallam atutegeeza mujja neeriyo omulyango gw'abasiibye oguyitibwa rayan kattanyonta buli ali kunywako gw'abasiibye wokka nga bamalayika baali wali bayita aina saimun abaali ku nsi ne basiiba baliwa sheikh mafunga tulinnya tutambula ewe eriba ku lusozi oba eriba ku museefe nga tutambula tugenda tuniguuka abasiiba enjala naye nga waliwo bamalayika abakambwe la yadukhulu fihi illa saimun wallahi ne bw'oliba weekozaakozeza wano ku nsi mwina engeri gye twekozaakoza ne bagaba baseeka muyingire mu ddiiro mulye ne bahaji ne batunyigiriza naye bwe baliyita abasiibi nti basiibi ate asiiba togenda kuyingira wallahi billahi tallah obukodyo bwe tukozesa wano okuyingira mu ddiiro ly'abamaseeka tebugenda kukola tebujja kukola bamalayika nga bakulaba kubulabi bwebati ne bamanya nti ono teyasiiba ate wallahi nga tewasiiba aga gwe vaamu kyandi vaamu ng'abasiibi fekka ketugenda ketulume nayo insha allah bajja tusasula aina saimun abasiibi baliwa mujje basiibulule ogwo omugga gwa nabbi sallallahu alaihi wasallam oguyitibwa rayan gugenda kunywebwako basiibi bokka naye nga batugamba aligunywako tagenda kuddamu kulumwa nnyonta ya kiyama okugyako ng'onywa bunywi bintu byakweyagala mu bweyagazi naye ebyennyonta nga wakola ki wabisiibula saba allah enjala yene etuluma atutuuse ku bye baatulaganyiza ate Qur'ani abasiibi ne boogerako mu ngeri ndala nga allah agenda kutugamba kulu mulye washrabu munywe kati ate tugenze mu restauranti oba bagiyita hoteri hoteri simanyi oluzungu tugenze mu hoteri semapogwangano nga basiibi beereere bokka fe be batambuza tuva ku luzzi ate kati aye tugambye ate mugende mu kizimbe kiri tugenda kukolayo ki mukama waffe kulu mulye washrabu munywe hanian nga mweyozayoza bima aslaftum fi layami lkhaliya olwokuba nti ku nsi waliwo ennaku zemwakubirayo waliwo ennaku zemutaalya njagala mulye waliwo ennaku zemutanywa njagala munywe njagala mulywe mulye munywe mbasasule naye nga byetugenda okulya si byakututwala mu ddwaliro nga byakuno mujjana teri famasi nti omusajja yalidde nnyo olubuto kyerumukola genda ogule wali ku banado aa abasome bemusoma musome bijja kukoma wano eri dokita naatali dokita tugenda kuba ffenna teri bulwadde teri ddwaliro ye ngaani anaakujjanjaba nga ffenna tuli busy fi shughulin tuli mu kusubulikana na kulya eri kulya kunywa ebyobulwadde twabimala era nze ngena nekubamu akafaananyi ntera okubuuza bannange sheikh mafu nga twakayingira mu jjana oyagala kutandi kusookera ku ki nigwe newe sikubuuza ndoza akawunga akawunga namba emu kanamba emu akaliko ebinyoobwa masha allah gwe kiki kyewepikira oluvannyuma nga bakalubandula bwe batyo olw'omujjana oyingidde abantu bagenda kugwira n'abakawunga wotamero n'ebiki nsujju aga mugende empola mugende empola tugenda kuleeta ekimama ky'okuduniya ekyokugwira ebintu baga mujja kulya kulu washrabu hanian njagala mweyozeeko enjala eyabaluma
mweyoze injara nnyonta nabyonna ani ataja gadde kuluna kulwa nkomerero kwanirizibwa mu ngeri ngeyo yani akwaniriza rabbul alamin rabbun nasi malikin nasi ilahin nasi ya yaniriza kwe ngate tuta kuyami sambambu vijia tulwa puresha kwa amleka kuno nesukari nekanza alioka angana habileka wano kubanga india jitugendo kulia amu mugutufu tugenda kulia irresponsible ulabu msaji ange mbele jajeo alikulusani ya mungu mune inga atake na tulia angale itake na gena mutoiriti itake na gena mulongo kwa deshoti ko evintu vieri vyo na salaman salama tugenda kubenda anga tuinumwe mpewo ya wano tiyabai wasoke wanda kaka yigo njaa wanju wali yigo kulia kunywa bibili ibi alongo kobi ajira ji ibi akwa bietulia bisanu kila mulinga antu yo ebintu bintu bini bale tobi laba shehe mafumu mfumunga bitu bikini yoro menga kaya inaji agenda kuba siku rwafde siku kongu tugenda kubanga tushughulikana na kulia kunywa ngaba kuoza ayoza saba Allah tunywezi buli kyonna ky'okola olunaku lw'enkomerero ojja kukiraba muganda waffe atukyazizza wano bamalayika bali ku vidiyo batukwata era tukukakasa muganda waffe nga bwe tukusabira Allah akwongere ate byakwongera akuteremu baraka akutaase ebikweraliikiriza akutaase byotya mu bulamu bwo kubanga si kyangu abantu tebakyaggulira bantu geeti zaabwe naye n'otuggulira geeti laisa illa nga tewali nsonga okujjako tujje twejjukanye Allah atugamba ki myaka gyondaba gikyali mito naye okufuna ekirowoozo ekyenkani ddaawo ekyekikulu alhamdulillahi rabbil alamin allahumalire n'okuŋŋaanya abantu n'oleeta ffe wagye tuvudde tujje wano kyemakunkwebaza nzaani ajjawo isalizo nali lijjewo naye jiburiru alaihi salaam bwe yali atwala muhammadi sallallahu alaihi wasallama mukuru baasookanga kubuuza man bilbaab ani akonkona nagamba nti ana jiburiru waman maaka olinaani tindi ne muhammadi sallallahu alaihi wasallam ne babakugulirawo naye nange bwe ŋŋamba nti ndi ne mafo bakugulawo bumpuzi ntambulidde ka jiburiru ku muhammadi sallallahu alaihi wasallam nkwebaza okumpisiza spesi mumutima nange ninzija tusobole okubaako kye twejjukanye ne bannaffe ne haji tukwebaza okubeera omwanjulukufu ayagala eddiini yo abantu bajjeko mu lujjalo nga tebazze kukubirawo dansi wabula bazze okwejjukanyizawo Allah mu mwezi guno ogw'ekitiibwa omwezi ogw'ekitiibwa la ilaha illa Allah munaku ekkumi mu mwezi ogw'ekitiibwa ogulimu ekiro eky'ekitiibwa Allah kyayogerera Ramadhani bannange si kintu kya muzannyo kikyusakyusa enteekateeka y'omuggulu n'ey'oku nsi mu nteekateeka z'omu nsi ekyakyuse gwe wennyini wakyuse saawa zino waalibadde walidde dda waalibadde wanywedde dda sinakindi gwoyina n'ebyokoze ebirala enteekateeka y'omu nsi yakyuse ne mu ggulu byakyuse lwaki idha jaa ramadan abatamanyi mu ggulu batuwa meseji eriyo ng'agituwayooyo Allah subhanahu wataala gwe yalonda n'amubuulira ebiri mu ggulu nga bwamutegeeza abibuulira abali ku nsi abali ku nsi bategere obukulu bw'eddiini gye tulimu nti ina connection wakati w'eggulu n'ensi mu ngeri ki nti idha dakala ramadan omwezi gwa ramadaani bwe guyingira futihat abwaabu ljanna eri byakyuse emiryango gyejjana miggule n'abanagiyingira mulabika muli bwedde futihat abwaabu ljanna emiryango gyejjana gyagguddwa neeno ku nsi ebintu byatabuse abantu bakolerera kuyingira mu miryango emiggule ekiro basaalatarawe nga baagala kuyingira mu miryango emiggule
basoma Qur'ani olw'okuba emiryango gyagguddwa, basabira bannaabwe olw'okuba emiryango gyagguddwa, basaddaaka emiryango miggule. Buli mulimu ogusobola okubeera nti gukusobozesa okuyingira mu miryango emiggule olwaleero, buli muntu afuba okulaba nti agukola. Abasaddaaki basaddaaka buteerekaayo, abasomi ba Qur'ani balwana okumalako emiswako emirundi n'emirundi, abalala bayimirira ekiro kye babadde batakola bulijjo, abalala bakola i'tikafu ne batuula mu nju iza Allah ta'abudan nga baagala Allah abasiime. Saba Allah akkirize Ramadhan. Futuhat abwaabul janna, muggulu ebintu byakyuseemu olwa Ramadhan, emiryango gy'ejjana miggule. Wagullikat abwaabu niran, emiryango gy'omuliro miggale, era buli kimu ekikuleetera okubeera nti waliyingidde omuliro kyewala. Olaba abakazi abatali bawoowe mwabawummuza, basobole okuddayo mumale okuziiba, bwe kinaggwako eri bikyuke n'eno bikyuke. Tebyandikyuse naye kulwokuba eri bikyuka n'eno ne bikyuka automatikali ogenda okulaba ngamba mumala ddyo okuziiba, sandula akubira sayi tuuzayo ennaku mukaaga ayina zozigazi bwasatu ngeetona ddaaku yange. Abavubuka bagandi polinga yatujjiridde otulaba mwabawumuza taatan lillah. Abatunda omwenge bagamba abasiraamu bwe basiiba ebyo tebitambulira bulungi, bali bintu byakyuseemu ne mu dunia. Musiraamu abadde anywa takyanywa, ate bw'aba asibuluka agenda mutarawehe, ate agenda okuva mutarawehe ng'akooye yeebaka bwebazi, tayimu enywa takyagirina. Basiraamu abavubuka baffe, temunywa mwenge tubeegayirize, anaagunywa wano tajja kunywa kwakira. Abanywi muwanike ku mikono nga Ramadhani eweddeko. Sina kwe mmanyi eno ndi mupya, naye sisaagala kumala gongera byanjwanjwa. Tokoona ku munno omugaa bagamba gwe si yeye, naye abaana abavubuka bannaye temunywa mwenge, mujja kubeerawo ngaffe. Omwenge tugulinde mu jjana, gyeguli gyeguli Allah ategeeza nti gyeguli baiwa omwoyo ogulo ogw'omu jjana gutukula okusinga walagi wa kuno, lazza ate nga guwooma lisaaribin eri abanywi. Ogw'omu jjana ng'onuunywa ogwo gwo insha Allah nja kunywa. Omwenge gw'omu jjana nja kunywa, ogwawano gunenye naye nja kunywa guli. Basiraamu ananywa ku guno guli tebajja kumuwa, kasaba n'akutuusa ku mulyango gw'ekijana ne baga akawunyemu, ne bamala bawunyemu nga mulimu ka pasenteji nti gundi wakombako nti nakakolako tauba. Wewe wakakolako tauba nga bakuwa ejjira wakasaddehaka nga bakuwa akajira ata akajjudde bukule tekaliko bikikya nti omala kufuwako onywe, okakuwa onywala ali naye ng'ate tekakuba bigwo nga kaakuno. Akaakuno omala okeesasulira ne kakuwumiza ebigwo nga kakunyonnyola nti Allah yabagamba okunywa, koge kakwebonerezesa kakubonereza kogeri okulaba nga byokola omusajja omukulu tebikoleka. Mugumiikirize tujja kunywa ogwaffe, bikyuka mu ggulu bikyuka, ebiro bikyuka, abantu ne basala salatu tarawih, omwezi kujja ne tarawiya, nolaba abasiraamu nga beewaddeyo okusaala, omwezi kujja ne obugonvu obw'ekika ekya waggulu al i'tikafu, okutuulako mu muzikiti naye nga ibada yeetongodde. Nabiyuna Ibrahimu alayhi salaam bw'amala okuzimba Kaaba ne mutabani we Ismail, Allah n'abagamba omwana ne kitaawe antahira baitiya, ennyumba yange njagala mugitukuze ebennyonjo, ennyumba yange njagala ebeereko ibada safu,
ibada nambe mu litaifin njagala banajetolola banango obusiraamu bwangu okujjako ng'owefalubiriza muzimu ku ibada enkulu lwaki Allah yatuleetera ennyumba eyo inna awala baitin wudaa linnaasi lallazi bibakka enju eyo eri emakka mu kikko Allah we yalonda ewabeere ge makkati g'ensi eno yeyali badde nga sente ensi ebakuba kitaawe nga bw'okuba sayidi eno neno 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 awo we wali esenta y'ensi Allah subhanahu wa ta'ala kyava atugamba awo wennyini mu senta y'ensi kaba kapiira wekalitandikidde era n'emizikiti gyonna we givwa nga gisaasaanira ensi eno era nga tuvunaanyizibwa fenna mu nsi yonna okutunula awali enju eyo Allah agamba Ibrahim ennyumba bwe mumala ogizimba antahira baitiya litaifin enju yange njagala nga emaze okuzimbibwa mugitukuze sijagalako kitali mulimu gwa Allah njagala ennyumba eyo ebeere nga yensibuko y'okusinza Allah abakurayisi baali bakyewugguuza Allah subhanahu wataala nazzeeteeka li ilafi quraish ilafihim rihlata shitaai wassaif kyenjagaddewo abakurayisi mulekerawo okummanyira ennyumba ero nagiteeka wano si kubeera nga mukolerako ebyammwe erina nannyiniyo rabba haha albait falyabudu abakurayisi nabawa ekitiibwa Qur'an ekkira wammwe egenda okukola ensi yonna nabbi wammwe Muhammad sallallahu alaihi wasallam ng'ate mu Quraysh mwana wa mumwe gwe nnonze on top of that muganye okukkiriza mummanyira saagala mummanyire falyabudu rabba hatha albait muteekeddwa kwagala kifuba ddembe okusinza nnyini nnyumba eno allazi at'amahum min ju'a yabawonya enjala mu nsi etaliimu kulima wa amanahum min khawf nawawonya okutya ng'ebika ebirala byonna birumbibwa omukurayisi buli lwayogera baga nti omukurayisi yayogedde nti oyo tanyagwa okujjako ng'olina kyoyagala emaali y'omukurayisi tekwatwako era gwe omukopi bw'oba oyagala kugenda okusuubula olina kwenyiga mu bakurayisi bwe mutuuka nga mugudde mbabbi ku road broker batandise okubagamba buli omu n'ebibyo wano mwe mukurayisi bwe mugamba nti yogera agati assalaamu alaikum warahmatullah ng'omanya emaali yammwe eyiseewo naye bw'odda mbina ebirala ebika ebirala temusigaza Allah yakibakolera nga bwe yakibakolera abagambye mugende mukole ki musinze tukugambye nti mukulu bicuukamu nga Ramadhan ezze lwaki tine ku nsi bicuukamu bicuuka bitya Allah agambye emisana wakyuka kuba kusiiba kuba kwerekereza ene waffe bwe bicuuka bwe bityo ne mukulu ne bicuuka bicuuka ekiro n'emisana ng'emisana we bicuuse n'ekiro bicuuka naye ate waliyo mu Ramadhani mulimu ekiro ekikulu Allah kyayogerako suura namba yajja eyogera ku kiro n'agamba inna anzalnahu fi lailati lqadr Qur'ani eno gye muraba eno nagissa okuva mu ggulu erye subhanallah omusiraamu yenna olina okukkiriza nti Allah yali atonda eggulu ezo z'olaba saba samawati ntibaqa eggulu ziri musanvu nga buli emu eri waggulu wa ginne waayo eyo gy'olaba eggulu eryo tulina okukikkiriza kubanga nnyini nsi nnyini ggulu yatubuulira allazi khalaqa almauta walhayata eyatukulondera obulamu n'okufa ffe n'atusuula wano tubeerewo ekiseera byatugamba mu bwengula nakolayo siteeka okumala okutuukayo nti amaaso g'omuganda kali mu ngalo olikkiriza omaze kutuukayo olina okukkiriza ebiri mu Qur'an nga mu bibyo mu biri mu Qur'an byolina okukkiriza nti saba samawati eggulu ziri musanvu eggulu ly'oku nsi walakad zayyanna samaa adduniya lino eggulu eriba liraanye ery'oku nsi eriri okumpi adduniya kitegeeza erino erituliraanye Allah lyafuula sakfan akasolya mahfuulan ate nga kukuume bulungi
tewali kiyinza kunkumuka ne kitukuba ate teruli mu lunyafa nti abaali zimba enkokoto bagiiwala eti netekwatagana neyajjo fahal tara min futur olaba yo olwatika ate abakola wayalingi zayanna samaa dunia Allah yateekako decoration kuliko eddaala ennene n'entono n'ezikola ekiro enene n'entono bw'omala obitegeera n'agamba nti Qur'an eno twagisa fi lailati Qur'an yakka kiro alqad ekyebbeeyi lailatul qadr ekiro ekyebbeeyi alqadr kitegeeza amakulu ebintu bingi bw'okiyita ekyebbeeyi oba mutuufu alqadr ekiro ekirimu okugera tukirinda mu nnaku zino mu Ramadhan ekiro ekyebbeeyi Allah n'agamba okujjako amagezi g'obuntu onootegeera otya ebbeeyi y'ekiro wallahi toyinza gitegeera okujjako ng'akunnyonnyodde era kyeyava agamba wama adraaka gwe ng'omulya mmere enfumbe ani ayinza okukutegeeza obw'ebbeeyi bw'ekiro kyenjogerako ekituufu nga tewali ayinza kutubuulira okujjako era akimanyi kyava agamba nti kankubuulire Lailatul Qadiri ekiro ekyo ekyebbeeyi ebbeeyi yaakyo bw'oweyagala ogitegeera khairon kirungi ekiro ekyo ekimu min alfi shahrin okusinga emyezi emeka subhanallah kulira ekyebbeeyi ekiro kimu kirungi nnyo okusinga ekiki emyezi lukumi ng'ayagala okukusembereza entegeera ey'obuntu bw'oba omanyi okubala olabe pasenteji eriwo ekiro kimu mu kibatu kira kimu nga bw'oddira emyezi lukumi emyezi emeka lukumi omanyi kamizaani k'embizi kamizaani akapima embizi enewamu teri mbizi wallahi waffe gye kali naye kibi nnyo obutakamanya kaba n'ebibatu bibiri saidi eno ne saidi eno munategeera obusiraamu naye kale oba temukalabangako kaba n'ebibatu bimeka n'eyekiyamu egenda kuba mizaani bwenu tegenda kubanga ero gimupimirako sukaali egenda kubanga akalyako embizi kati oteeka okukanoonya olabe emirimu gyo bwe gijja okubeera akamizaani k'embizi okanoonye si kulwanga ogenda okugwamu ebintu eri n'ogwamu bigwe sigaye ntigenda ogigule sigaye ntigenda ogirye wabula genda kubuuza abagitema nti munage kaminzaani bw'oveeyo kaakati dira kaminzaani akubonoma okalabye kaba n'ebibatu ebyo ekibatu ekimu bateekamu ennyama ekibatu ekirala ne bateekamu ejjinja wamba balansi n'egira ki neyeekola kaakati genda oddire ekibatu ekimu oteekemu emirimu ng'ogikoledde mu myezi lukumi mwe muli kiyamu layiri mwe muli kusoma Qur'ani mwe muli hijja mwe muli umra mwe muli byonna bye wali okoze mu myezi lukumi obiteeke mu kabatu oddire Lailatul Qadiri eki nga mwalimu eswala Lailatul Qadiri yalimu eswala eri Lailatul Qadiri tesukka swala bbiri ebeeramu magaribi neyisa zokka kubanga kiro teriyo kiro kirimu ma asuli teriyo kiro kirimu ki magaribi ani zohuri erimu swala za kiro ekiro kitandika ddi wetusiibulukukira paka zeswala eziri ku minzaani mu myezi olukumi mulimu eswala eza faroba genda ozireeteko eswala za myezi lukumi zuzuhuri asiri magaribi lukumi ogiteeke mu kabaka ibada zo zonna nehijja ne umura biki kuwasa babirirana iwaawe oleete Lailatul Qadiri ogise ki mu kabaka akookubiri olwo okulaba Lailatul Qadiri weesitula bino byonna tabaata khairon si byenkana nti biri ku balansi wabula babiwanika eri emirimu gya myaka gya myezi meka yesiinya ategeddwe Allah yagamba
nkutegeeze nja musajja wattu mukazi wattu Lailtul Qadir bwezi towa wabula kanjikubuulire kubirabwako nti Lailtul Qadir teyenkana wabula esinga emirimu gy'okoledde mu myezi lukumi. Ekyo kiro okiyita mmere kikyali kiro naye wamu n'ekyo ne bakusanga ngu ekiro nekiyita ngu oli kwaseno ekuba ne mani yu ze tiimu zo Lailtul Qadir si tiimu yo abategedde ekyabaleese wano allazi khalaqa almauta wali yakola olumbe walhayata n'atwala omulamu liyabluwakum ayukum ahsan amala ayagala bw'onoofa bakebere emirimu ejange n'ekijo banoonyeeko ani yakola okusinga banne emirimu egisinga ki si aksaru amala asinga emingi aa allah tayagala kwantiti ayagala kwaliti ani yakola emirimu egisinga obulungi oyinza okujja n'ebingi naye nga bizitowanga obucupa ene wamu bakuŋŋaanya obucupa mu butimba bw'ensiri oba tebakuŋŋaanya ewaffe eri eno kirabika gredi yammwe enneneko naye agavumenti bwe yatuwa era mutasire abatuvuga baatuwa obutimba bw'ensiri netubuwa abaana baffe bakuŋŋanyizeemu ecupa ate n'abebesi ne batapisiba ne batuleka obucupa oyinza okutanga omuntu nga yeetisa ekiswa ky'obucupa nga bulimu sente mmeka bano abdurahman ne batera okubidiringira naye agamba hairu min tetwagala mirimu mingi nga gizitewanga obucupa bwaki obw'amazzi abaana bwe batadde muki mu butimba bw'ensiri gavumenti eriko buzibu obasangayo mu byalo bavuba bw'ennyanja bwe baawa okwebikka ensiri zireka ebbaluma subhanallah agande omwana genda okuŋŋaanya eggojjayo akatimba kange oteekemu amacupa okanzirizaayo maama ali ku nasiha diinu nasiha emirimu gye tukoledde mu Lailtul Qadir eyo gye tutasobola kutegeera ate ekyo ekifaananyi kyakutusembereza sikiri viyo sikyo ekifaananyi kiri genuine ekizitowanga Lailtul Qadir wabula allah bwe yanoonya kyayinza okutubuulira ng'abantu tusobole okusembera okutegeera obuzito bwa Lailtul Qadir yagamba nti emirimu egikoleddwa mu kiro kimu gisinga gyonna gyogasegasa emyezi lukumi kukusemberezaako otegeera obunene bw'ekintu naye nga sikyo ekyo kyennyini ekyo kimu otegedde obunene bwa Lailtul Qadir bw'oba obutegedde weesiimye tikiro kiri kimu kiri mu biseera bye tulimu kati eby'ennaku ekkumi ezisembayo mu mwezi gwaki si misana Lailtul Qadir kyebeerawo misana emisana kusiiba ebeerawo kiro mu mwaka omulundi gumu ate mu mwezi gwaki gwa Ramadhan omwezi gwa Ramadhan oguyita gwa mzazi omwana yagamba mukama katonda yagwawula omwezi gwa Ramadhan amazima mukama katonda yagwawula n'akuba omudu yagwawula ebyago byanjawulo ekiro kimu bwe kiti kifuuse ekira emyezi lukumi ate ekitaliimu bwenzi emyezi egitaliimu butamiivu ng'egyo emyezi olukumi gyonna wagimala mu ibaada tewayendako tewabbako tewakola bye wakola ebirungi byonna nga ne haramu wo bamufudde halaali n'obiteeka sayidi ne Lailtul Qadir bagisse sayidi Lailtul Qadir esigali eri waggulu ani ataali kyegombye sayidatu aisha radiallahu anha bwamala okukiwulya n'agamba ya rasula llah mbuuza ekireso ky'oyogeddeko ekizito wabwe kityo singa nfuna omukisa n'enkimanya nkoleremu ki njogere ki bwe tewali kyetaaze kimanya wallahi Lailtul Qadir singa ozitegeera nti yaleero ne bagamba haji fuluma Lailtul Qadir yaleero osuubira kwogera ki kati gwe gwe mbuuza osuubira kwogera ki
ay Allah ay bikulema bikulema osubira ko grant kiringa mu rogere wa president ngati wetekese na kando yakala kuyambe ki noga njagalo mpikipiki yange baji kutero ajinjire ko police kye kizibu choka dichoinawo Lailatul Qadr singa baji tulekera tweyize choko ogereramu fena twaliogedde fake we kusaba pikipiki aba police bajite na president akunguliza choyagala kuyambe akuwenzi wa batenti bateri nagala ba bakwali kwando nyiji oyagala eliye jimu yenyini UFB Lailatul Qadr ya mwe pikipiki je Lailatul Qadr yagenda kujja ogenda kusaba ki wallahi inzo kuita nga toyina kyo yogedde muyo noga anti penso kiriddeko eto ina kyo yogedde nti Yesu se kakati Allah munenya oba wenenya weka Lailatul Qadr Aisha ye radiyallahu anha yabuzo mubaka ya rasul Allah bintu gwo bitegere okusinga nze naye ddala kituufu singa kiba nti nkitegedde ngambe ki nsabe ki wamulira asaba poloti yasaba ki yamugamba nti Allah nakugerimulira n'okitegeera nti Lailatul Qadr ya leero yogera ebigambo bino byokka tetuweza layini amanyi okuwandiika layini teggwako yamugamba ogamba nga allahumma innaka afuwun tuhibbu lafwa yamugamba kyogere emirundi emeka kati gwe kyogere esatu gimala olaba tiwetaaga okuteekako yasiini swati dukhani swati lbakara okeese lwaki okeesa ani yagambye okeese ogenda okwemenyera obwereere yamugamba bw'okitegeera nga nti leero Lailatul Qadr nyamba oyogere allahumma innaka afuwun tuhibbu lafwa fa'fu anni basi kimala oba kubeera nze naawe netwaligayo nti zuukuka ekiro ekyo kyonna okisaale ate bw'okowosome Qur'an ebyo bibyo nga ggwe si byaffe nga ne Aisha Aisha bamugaye nti gamba allahumma innaka afuwun kikositinga kibannanga oyinza nokyogera okuva ku geti okutuuka wano ng'emirundi esatu ogikoze ki bw'omaze okoze ki bw'oba osadde alhamdulillah nuruna ala nuru osomye Qur'ani alhamdulillah osuze otudde alhamdulillah naye bakugambye allahumma innaka afuwun olowooza nabbi Aisha amanyi yo dduwa esingako kweri omukakasa nabbi Aisha amanyi rabbanati na fi dduniya hasanata wa fi lakhirati hasanata wa qina adhaba nnari nabbi teyali hafizu omubuusabuusa naye byonna yabirika n'agambye Aisha tewemenya yali mulagiridde kali ssatu edduwa ssatu waliwo seeka amanyi eyo okubiri nga Lailatul Qadr kakati gwe weebaka otya ekiro mu nnaku ze ne kumi nga toyogedde nga nkuwe shotika ekiro kitandika ssaawa mmeka wetuliira tugenda okusibuluka tusibuluka kiro wetusibukukira teri bw'obanga gw'obadde tomanyi wekitandikira wetutandika osusa eri envu n'olirya olwo oba muki oba mukiro kikoma ssaawa mmeka eri gyetulira ddaako si bwe kiri kakati gwe musajja wattu kitawe obusiraamu abutegeddere eti oluva kuyisha obaoddeekanga okuba allahumma innaka afuzo tuhibbu lafwa ssatu ng'oddeekanga weebaka bw'oliba ogiteebye alhamdulillah bw'oliba ye ng'oyinza otya obutagiteeba nga buli lunaku ozikuba tekisoboka obadde tomanyi bumanya osula otudde mbwogiteega ani yagamba ndisula nga ogiteega hadisi eriuda weka nti musule nga mukiteega mwekalubiriza mweka nimusule ebweru munzikiza tulikulaira lukadi ebyo byammwe hadisi Aisha bamugambye kyogere mugambye emirundi emeka n'esatu najusi hadisi yo sinagizuula bulungi wabula engeri gyesinnye wa hadisi nkijje kummwe nze mbadde manyi mulundi gumu naye bwe giba esatu sikigoba naye olowooza ekiyama tetulyejjusa
teri yo muntu yenna agenda kuyingira muliro okujjako ng'ekisooka agenda kusooka kwevuma naye nga kyagenda okusooka okwevuma kuba zondo wano twali ku nsi twagiyitamu law kunna nasma'u singa wallahi ku nsi twali tuwulira au naqilu obanga tetwali balahu bazoli ma kunna fi ashabi sa'ir wallahi tewali yaliyingidde nabambula wa muliro tukuyingidde lwaki twali basiru twali bazoli tetwategeera na lunaku no tewali yali kuyingidde kubanga chansi z'okuyingira z'obutakuyingira zaali mu ngalo zaffe nakugambye allahuma innaka afuwu tuhibu lafuwa allahuma innaka afuwun ai allah oli musonyiyi tuhibu lafuwa mubagala okusonyiwa tolabikangako faafu anni nze nsonyiwa gwe basonyiye abawa muliro bawa abamujjana abawa muliro bawa mujjana hala application kaseita mukazi we yakitegedde nti omwaka guno alina okulaba Lailatul Qadir yakitegedde yegwe obadde okimanyi musulamu tudde mukuuma Lailatul Qadir teyitawo nga mulina n'ebirowoozo ebigamba ntiero tugiteeze bwebanga eri mu kkumi erisembayo mu nnaku ez'ensobi omanyi nabbi sallallahu alayhi wa sallama gye yakolanga idha dakhala al'ashr al'awakhir min ramadan ekkumi weeryesembayo mu ramadan weeryayingiranga aikaba ahla bakazi be n'abagamba nti ebyokuzanya biweddewo emirimu gy'ekitanda leero tewagyali anti misana kusiiba naye kiro bugi washadda mizara neyeesiba n'anywera enkutu naku kkumi ali mu mulimu gwe tosobola mu nnaku kkumi kuba mulimu mulimu kino gwe kakati gwewannassale gwotandikirako olumala okulisusa eri embulyo ngoga nti siina gasubwa mukisa gwa Lailatul Qadiri allahuma innaka afuwu tuhibu lafuwa faafu anni bagenda okwazina magalibi ngoli mirundi nga kkumi Lailatul Qadiri oba ogiteebye oba togiteebye teri yayinza kukikola n'atagiteeba ate nno bwobanga oyagala ogiteebera eddala naye ekwewunye olanga ramadhani enkeera ng'otandika kale oba nsajja eyitewo oba nsajja eyitewo twatandise okusiiba tandikirawo allahuma innaka afuwun tuhibu lafuwa faafu anni ogikuba eppaka ne banalanga nti encayidi mu buli ngeri yonna ogiteebye kubanga erimu ramadhani sikyo ate ramadhani gye tusiibye kakati oba obutamanya nti yeneebeerawo dijidi yeneemanya yo yeyina okitomera so sinza ogitomera ye ibaada yokka gyetukola n'ezigifaanana obaolyawo endala nga tetugirinaako okumanya nti yaleero wabula tulina okukyogera yo etomere butomeze ekyaffe tunayogera allahuma innaka afuwu bweba yayisa eggulo okubya ebbali naye inshallah ejja bwonooba okyaliwo osubwa omukisa gw'okufuna Lailatul Qadiri n'okwogereramu ekigambo ekikulu tonkwata obubi nti nkugambye nti ibaada endala tezikolwa nazo zikolwa naye ekigambo ky'essaawa eyo ekiva mu kamwa k'omubaka sallallahu alaihi wasallam nga taakibulya maama w'abakkiriza Aisha kyekigambo ekitono ennyo singa weegendereza ebigambo by'obusiraamu bitono nnyo ebirirekera ku nnaku lw'ekiyama okubeera nti twejjusa kilau kunna nasma'u singa twalina amatu au naaqilu obanga twalina obwongo makunna fi ashabi sa'ir tewali yaliyingidde muliro guno ogutazikira faatarafu bidhambihim bagenda kukkiriza nti bebaali bazoli so si ffe tugenda okibatuma oba batwoca batwoci naye twali basiru chansi z'okuyingira ejjana zaali mu ngalo yaffe bwiti allahuma innaka afuna ekikulema ng'okiremu otya kiki ala tewa alam najal lahu ainaini tewalina maaso abiri kuwulira seeka ng'asomesa walisaana n'oddayo okozesa olimirwo washafatayi n'emimu ebiri wahadainahum najidaini twakulaga ekirungi n'ekibi byakuyambirawo naye nga bwe tuli baddugavu
ere byaffe byaddugala dda. Omuntu bw'agambye embeera eddugadde otegeeramu ki? Obudde buddugadde, embeera eddugadde. Bannaffe abagereesa bagamba mu kugereesa ti Allah subhanahu wataala yatwawulamu emitendera nti mbu abantu bagende wa Allah nga naffe twalimu, abaddugavu twalimu, abazungu be basookayo mbu na Allah n'ababuuza mba wiiki, ne bagaa twagala magezi, nagamba wadde. Abawarabu ne baddako mwagala ki? Twagala sente, nagamba wadde. Ne babuuza yatutiikira omuddugavu nti tubawe ki nti nawerekedde bano era ndowooza olaba embeera zaffe zakuwerekera bali. Olaba n'akapiira obupiira ebigere si birwadde era tutunataka abali akafa akawano tiri akalaba singa ekuba buddu obasanga mukibanda kyaseno kubanga twasayininga ti ffe tuwerekedde bali. Era olwali omwana w'okufuna omukisa agende Dubai bamukube twawerekera bali si bipya. Era bannaffe abamu abagereesa naye oluusi bye bagereesa oba oliawo nga biyinza okuba ebituufu oba ebitali biki, bagamba mbu omusajja omu yali agula obwongo bwe yatuuka ku bwabazungu nga bwa layisi, naye agenda ku bwabawarabu nga nabwo bwa layisi. Atugeze nti obwongo bw'abazungu nga bugula 1,500, obwabawarabu 3,000, obwabaddugavu 2,000,000. Ne babuuza nti lwaki buno obwabaddugavu obuseera nnyo kitebukolangaku? Bwali bukoze ekyo obubwo n'obuti obusokola amannyo nga tuva kulya nyama buva China naye nga emiti giri wano biyitirife bibira mbu nawe buuza kyewali okoze. Obuti obusokola amannyo obw'ennyama ebiti bibiri ffe tubirima naye buva China bw'obwongo bwaffe babuseera nnyo tebugulikako nti bwabaddugavu nti awo n'obusobola nga buli wala nti kiki nga buli kulule kyati tibusaba okulwanga era bwe tugenda obuzaayo eri Allah nti kyewatuwa twaleeta kiramba era ffe era ebyaffe byebyaffe byebyo mbuuza oba kubanga gwe olonda mu bannabbi n'olonda omuddugavu agende mbeeru waliyimiridde oli kale ebyaffe byawano naye twerwaneko yadde embeera yeyo nga bw'ogitegedde tukozeseko mu percentage obumu tugende Allah nga waliwo bwakola ki era Allah tugaye tugenda ganti law kunna nasma'u singa twali tukola ki au naakilu nga twali tukozeseza ku bwongo yadde kapisi bwe kati makunna fi ashabi ekizibu ki obwongo bwonna twazizayo bulamba njatibu nga tubukozesezaako nti kusikirudde ku myaka mika 8 8 tokozesezaako yadde okomezaawo obukomi nti katulibwa muzzukulu wo nabuno bwali wa jjajjawo naye yazza bwonna ebyaffe. Lailatul Qadiri khairun min alfi shahri, ekiro kiri kisava okusinga ebiro bimeka? Emyezi 10. Bannaye njagala okumitiriza emyezi 10 era mbuusabuusa nti mu Qur'ani waliwo we baayogerera ekigambo emyezi 10 okujjako awo emyezi 10 ekimu kubiraga nti kinene ekyo mu abasuubuzi kyemutegedde nakugambye nti bituuka mu ggulu ne mu nsi tutegeddeke tumanye emyezi 10 tumanye emyaka egirimu tumanye n'emirimu egikolebwamu naye ng'emirimu gye boogerako Allah gy'ayogerako ayogera ku mirimu emirungi emyereere nga temulimu gwa haramu tolimbanga nako tobbanga nako emirimu emirungi gyegikoleddwa mu myezi 10 nga gyonna miramu. Lailatul Qadiri tegimanyi kiro kyokka kimu
yabaga mbate ne mugulu tekisigala ki tanazzalul malaika bakalbo ade program ye jiwulize mukirecho tanazzalul malaika ba malaika bakka besimanyi muwendo gwe batubulira naye wallahi mugulu muli ba malaika mulu abantu laje mutuddemu nabbi baya yayogera kuba malaika obufukunya obuli awo na sisi waba malaika yagamba ti atati samau eggulu lyatuuka ekiseera olw'obungi bwa malaika neryekaaka nti ba nabbi n'agamba wahuka laha anta ita byali tuufu okwekaaka lwaki mafiha maudhiu shibrin tolina woyinza kuba luta illa wafihi malakun sajid waliwo malaika esaala evunami bamalaika bali muli balingo obwana bw'ekyennyanja malaika ku malaika naye okumanya Lailatul Qadiri azitowa ne sisitimu y'abamalaika ekyuka mu ngeri ki tanazzalul malaikatu bamalaika bava mu ggulu ne bakkako out ku nsi bamalaika bakkako ku nsi nga bazze kukola ki kuba bamalaika tebatera kumala gakka okujjako bakka bi amrin nga Allah yalagidde naye ebiseera ebisinga obungi batera kubalagira kujja kuleeta buzibu kukola bintu bya bukambwe naye aga nti anazzalul malaika bamalaika bakka kuva mu ggulu waruhu fiha nga ne kabwejumbira jibuliru talutumiddwa mwana agambye atya tanazzalul malaikatu bamalaika bakka ekitali kya bulijjo waruhu fiha nga ne jibuliru tabuzeemu jibuliru simmere Allah yali amwogera kwe agamba mutaa'in abali mu ggulu bonna bamumatira bamugondera samman eyo gye mutali aminun ate mwesigwa aminullah Allah yamwesiga n'amukwasa ofisi yokuleeta obuki obutume era naye tayinza kubukumpanya ate mutaa'in teri malaika amuyisa mu lugayo samman eyo gye mutali aminun mwesigwa oyo omwesigwa w'amaanyi wa ruhu fiha ne jibuliru nga mwali mu kiro ekyakka nga balagawa ani abakkiriza okujja out biidhni rabbihim mukama waabwe yabagambye abadde password mufulume mugendeko out wallahi Lailatul Qadr okumanya kiro kya mutawaana kyekiro kyokka bamalaika ne bajjako out nga ne jibuliru mwali naye nga min kulli amrin buli kiragiro ekibaweereddwa okujja ku nsokola salaamun si kavuyo mirembe hiya hatta matlaa alfajiri okuva lwe mwasibulukuse paka alfajiri ku makya kiro kiramba ku makya haji okoleddemu ki ajati gwe n'abaana bo kale nga famire mukoleddemu ki kiki kye mukoledde mu kiro ekyo kiise kigenze naye ani afiiriddwa ani afiiriddwa ani anejjusa innama hiya a'malukum byemukola sina kyenfunamu byammwe uhsiha lakum nja kubiba kubaka ekkalaamu buli kyemukola kullu saghirin wa kabirin mustatar ekinene n'ekitono nkiwandiika wa kulli shay'in fa'aluhu fi zubur buli kyemukola mujja kisanga mu kitabu kyammwe wallahi wa inna alaikum la hafidhin Allah yagamba muli kaba balondola kiraman ngate babbeyi ikitegeeza nti olaba abebbeyi bye babakumi ikitegeeza muli babbeyi walakad karamna bani adama kiraman walakad karamna kiraman ku yagamba muli babbeyi walakad karamna bani adama omwana adamu namusula eddaala ne bamalaika abamukolako kiraman babitiibwa kati bina nabateekako bawandiike yaalamuna ma tafaalun buli kikolwa kyammwe bakimanyi ate ebigambo wama yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atidun gwe fulumya kyofulumizza waliwo malaika akyaniriza akikuba ekkalaamu kullu saghirin wa kabirin mustatar ekinene n'ekitono byonna biri ku musittale era bw'omala okufa ne bazingako ne basampingako amaze emyaka nkaaga yekali esuubula badde abeera kampala
afudde nkumi bbiri mmeka nze kigambo kyokufa kirina mubweraliikirivu kyekimanyi oba nawulinga nze ekirabo bakigadde wakulla insanin alzamnahu ta'irahu fi umqih wanukhriju lahu yawma alqiyamati kitaba eh buli muntu ajja kujja n'ekitabo kye nga kireebeetera fi unqih wano ng'abaana b'ekisula abato babeerabaleebeeta n'ebisumuluzo byabwe naye bamalayika bagambe iqra kitabaka kafa binafsika alyawma alaika hasiba nga situ nagenda ku mmeeza wali sooka oyiseyiseemu naye nga tekitunulikamu baaba bamalaya abali omwo tobala nga tobala baga nti atuuke n'ebifaananyi mu ebiri bwe oyagala mu vidiyo nyiga vidiyo nyiga wano audiyo nyiga wano ng'otula mu muti nga weekubagiza naga subhanallah bano baatuwandiika maali hatha alkitaabu kyakula kitya kyo kino la yugadiru saghiratan wala kabiratan ila ahsaha ekinene n'ekitono kyonna baakiwandiika nti ono omukazi wallahi namufumita bufumisi lugalolo luno baluddeo lugalo nalufumita agenda kufuna buzi wano mukinangana neyeekanga bwati yenaye waali wawajadu ma amilu hadira wallahi buli kyewakola ogenda kiraba wano wala yadhulimu rabbuka ahada omusajja ngaoli nyuma wa muno wala yadhulimu rabbuka ahada nga tewali kyebakulya zamanyiza sebuyungu obeera otya emabega wa serwanja nga bakukwata dda wano ate oli mu Ramadhan osibulukukidde ku muno twasibanga naawe Allah agamba wakuli malu abantu mubagambe bakole fasayara llahu amalakum wa rasuluhu walmuminun bulimu naabakkiriza benjoga nti imamu soko je imamu ono yali musazeewo nti muntuwo nti wuuyo ali mabega wa mukasa ye musoke owa mujjana oba nedda nti Allah okujjako ekisaakyo naye sina kyemwogerako gwemwe Allah atuleese ku nsi bwe yali atuleeta yagamba bamalayika sebu okujja wano yalimbiranye Allah yagamba bamalayika inni ja'ilun fil ardi khalifa ku nsi ngenda kuteeka kaba nakola ebyange ate ekyomukisa omulungi bajja kubeerako kye bannyamba ku bannaabwe bamalayika ne bagamba atajalu fiha akasa akalungi kutekwali muntu yenna ku kasi kano nga tekuli kalinako poloti akasi kali awo keereere Allah n'agamba akasi kano engeri gye kafaananamu ejjana ono omuzeeyi engeri gy'asobezza kagende wali aline ey'obwereere mulemye omuntu y'omwana ajja ekyokulya ne batuleeta wano wantwajjawo nga pulizoni wantuli ku katambu olidi era kyova olaba agambye nti ebyokulya bya wano kutoba ne bwoba mubbi era si bya bwereere bwe bakwata alhamdulillah bwe baa tebakkutte alhamdulillah oli baina alhamdulillah ebya wano okufuna ekigenda mu lubuto ebyebwereere jjajja byamulemerera ne bamuleeta wano nga wano waakutoba tobeerawo ne weekwata omusoobooza kaakati bwe tumala okujja wano Allah n'agamba nti inni ja'ilun fil ardi khalifa nina planeti yange bagiyita ard ngenda kuteekako abantu bamalayika ne bagamba atajalu fiha ogenda okuteeka ku planeti afi omuntu atajalu fiha man yufsid fiha abagenda okwerirako ebisiyaga ogenda okuteeka ku planeti ennyonjo bweti omuntu ameketereko ebisiyaga imaamu kugwasaaza teeka ku bantu be omukulu wetwale kuba imaamu bamalayika munnange bwe bakyogerera nga toyinza kukkiriza nti omuntu asiyaga munne banne munansonyi olulimi ndukozesa kuba byebigambo ebipya ebiriwo kati ebitunda atajalu fiha bamalayika badiskasinga ne Allah nga tebaagala batuleete wano simanyi oba baali baagala tubeerewa Allah baga ndi matwala wano babaga nti obatwala yo bagenda kwonoona ensi atajalu fiha man yufsid fiha wayasfiku ddimaa seeka teseeka munne bwe bakyogerera nga tekisoboka seeka kutta seeka munne naye nga bamaze okukiraba nti wajjiba seeka bajja kutta bannaabwe yufsidu fiha basale ebibira babimalewo ebyennyanja babikwaza obutwa ebisolo babigalire babitwale mu paaka ebadde bitaaya bwona omanya bwona oba omutaddeyo Allah n'agamba nti inni alam mala wanahnu nusabbihu bihamdika wanukaddis lak tewali bataddeyo kuba abo oba oyagala kukutendereza twali kumaze tukutendereza ekimala Allah n'agamba nti inni alam mala
ta'lamun bye manyi binji bi mutamanyi nagandi ah tukutadde ne kyo tukubulide bujja kucha ne batuleta wan tugenze tukawa nga bamalaika mebayo gera bye bye nyine olwa lero tubadde mu nsingo omuntu okusanga muntu munno oba owonye naye olwa lero ekiro muntu munno bw'amala ne yeemulula abadde ataddeko akatooki ng'atambula ekiro n'akazikiza waakiri osanga embwa oli okuzikiza akatooki otandikirawo okusoma la ilaha illa llah la ilaha illa llah ogenda naye nga temunnasisinkana akatooki kayimiridde oba kasigala abadde akanywa n'akatuga oyitawo asanze embwa nga zidduka odde mabega ogazaalunduze ziri kwalaali waazo naye muntu munno oyinza okumala okugamba munno nti jangu mperekereko omusajja nzikiriza kasigala naye nga muntu munno abadde awo abadde awo awo naye ng'otya nawo naye nga nomala omugamba nti salaamu aleikum tagiddamu atajalu fiha man yufsid fiha wayasfiku dima'a wanahnu nusabbihu bihamdika wanukaddisa qala inni alamu ma la ta'lamun ne batuleeta wano naye nga mubutuufu emitima gyaffe mikambwe ennyo Allah bwe yali ayogera ku mitima gyaffe gino gy'olaba egyegiwi yagamba nnyama naye nga ekaluba yagamba nti emitima gyaffe gikaluba kalhijaara gininga amayinja aw ashaddu kaswa mulimu negisinga amayinja okukaluba fa inna min alhijaara kubanga mu mayinja gemulaba lama yatafajjaru minhu lanhaar amayinja gayinza okwabika ne gakola omugga wa inna minha mumayinja mulimu lama yashakaku fayakuruju minhu lmaa mulimu agayinza okwakika ne gakulukutamu ensulo z'amazzi inna minha lama yahbitu min khashiyati llah mulimu eriva waggulu eri wamaggukayoli min khashiyati llah gaabika ne gakola emigga gaabika ne gakola ensulo gava waggulu ne gawomogguka ne gagwa naye galwaki gavayo ne gagwa min khashiyati llah galina okutya allah allah akubira ekifaananyi nti amayinja gatya allah okusinga omuntu law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddi'an min qur'ani eno singa baali bagiwadde olwazi luno lwe bakolamu korasi lwetebaalisobodde giwanirira lwali abise yabise olw'okutya allah naye omuntu yagamba tebagimpe naagenda nayo n'agitereka ne mu ramadan n'agitereka kumatasaaga allah atuleese ng'ensonga lwaki atuleese tukole emirimu gye wama khalaktu ljinna wal insa illa liyabudun allah atuleese wano tumusinze kubanga ye rabbi nnaasi yennyini bantu maliki nnaasi yatufuga amakulu yalina otutuwa amateeka ilahi nnaasi abantu bwe banoonya ekyokusinza gwe baba basinza ebintu ebyo bitegedde kulu baŋŋambe baŋŋambire audhu nze neewogomye birabbi nnaasi maliki nnaasi ilahi nnaasi rabbu nnaasi yalera abantu abalabirira mu by'okusinza ye ilahi nnaasi mu by'obufuzi ye maliki nnaasi mu by'obulabirizi byakulya byakola kye rabbu nnaasi minisitule zonna azizizza ey'ebyensinza yiye politikisi wuwe ebyendabirira byonna ebibakwatako masannyalaze byakulya yeyeyo oyinza obutamusinza oyo oyinza obutamwewogomamu allah jalla jalalu gwe okubaawo singa taliiwo singa toliiwo allah agamba laula dafu llahi nnaasa badahum bibadi lafasadati lard singa allah tayimirira wakati wa muntu na muntu munne ensi yaligozoobanye waliwo atayagala otulewo otudde omulimu gwoliko waliwo atagukwagaliza omusajja gwolina n'omukyala waliwo atwagwagaliza ne bwotambula obutambuzi waliwo ayagala otambule ng'oli mulema naye allah yasalawo obusazi nti ono ajja kutambula bwati kifuba ddembe naye nga omuntu ku muntu eryayagaliza munne naye allah ye yayimiriddewo osobole okuba kyoli kale tuli mu mwezi ogw'ekitiibwa naye mbutuufu bw'obanga mwezi gwa kitiibwa ekibuuzo kyange naawe kiri nti kiki kyokoze ekiraga nti si kya bulijjo kaki akatali ka bulijjo kookoze okulaga nti omwezi guno si gwe gwa bulijjo kaki
ani afiridwa ani afiridwa taimu Allah ajikuwadde oli mulamu otegeera bulungi toli mulalu obyo no bitegeera bulungi kiche kitali kya bulijjo kyokoze mu mwezi okutali gwa bulijjo nokwogera obwogeza Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni tonna kyogera ko kuva wedda oyagala jjana kati bakuwe bintu kwata Allah kisobola okugikuwa naye subhanallah webeereremu yauma idhin waliyo olunaku yasduru nnaasu abantu libagenda okudduka nga bagenda oku yasduru nnaasu ashtaatan abantu bagenda okudduka nga bagenda eri Allah naye nga babika byanjawulo waliyo abagenda nga baagalayo waliwo abagenda nga batyayo waolabyeko abaana nga ebibuuzo bikomyewo senior 6 senior 4 waliwo agenda okukebera zatizenga n'okutyayo atyayo n'agamba munne nkebererawo erinnyo lyange mu maasi nafuna mmeka ashtaata n'atyayo lwaki amanyi yaumaidhin yasduru nnaasu ashtaata liyurawu a'maalahum baagala okulaba mirimu gyabwe waliyo abaagala okulaba njagala okulaba ramadhaani yange yazitowa etya ye nga ayagala okutuukira ku ramadhaani nga musanyufu muzibu nga musanyufu ayagala kulaba swala ayagala kulaba kiyamu layiri ayagala kulaba muganda waffe lwe yatukuŋŋaanya wano nga tuzze okusoma eddiini Allah yamutema kyenkana ki gwe kiki kyo ekiri kutwala ewa Allah nga kiki kyoyagala okulaba kiki kiki kyoyagala okugenda okulaba yaumaidhin lunaku yasduru nnaasu ashtaatan abantu bagenda kugenda eri Allah nga babika byanjawulo eriyo abatyayo eriyo abaagalayo liyurawu a'maalahum baagala kulaba mirimu baakola batya fa amma man faman agawata yaumaidhin yasduru nnaasu ashtaatan liyurawu a'maalahum faman ya'mal bw'olituuka ku board bwe batadde amannya abaawangala mu Uganda Kampala 2022 mujje baba abe Uganda buli wano abe Kampala wano bayitawo bate abe Masoli mujje wano nga wenoonya mbe Masoli erinnya lyo n'oliraba n'ogandi Allahu akbar eswala nyina yajeneza yokka salatul janaza n'ogandi woowe bijiji ate ajokabira ki la ilaha illa Allah ejeneza yokka yentuufu ejeneza wali obeera wanti Masoli tewajjako ku musomo gwali wa haji nti twali bizi waliwo ettiimu yali akuba ettiimu yaffe naye haji naawe gwa akusinga nti leka kunnumiriza bwotyo waliwo essaawa embi abantu bajja okukuba ebiwoobe nga bali ku kipande ng'erinnya lyaliraba nga temulimu kubuusabuusa nti ye kasimu mutabani wa Swaliki mujjukulu wa Lukwama ye yali abeera Masoli myaka bwegiti ne bwegiti nze fil hakiika nfuna ekyekanga buli lwe ndowooza kufa bano bakadde baffe bamafo bwe baba batambula ku bisaawe by'ennyonyi olabira ddala enfa bwe tufa bw'oba onoogenda ebweru abasinga obungi ab'e Kampala mumanyi ebweru ku kisaawe bwentyo nze bwe ntunuulira ajali osooka n'ofuna passport si bwe giriseeka n'oyogereramu ebikwatako bwe wennyini gw'obyetema nze gundi embeera gindi eddiini yange eddiini gundi naye bwekyo kyekifaananyi kyemmanyi nti agenda okufa wano nga tonnafa oyiriitira oba ojjuza passport yo ogologani ndi musiraamu Masoli bwebagandi omuntu agenda naye nga ojjuza lupapula bakujuliza olina ebibuuzo wakati awo mu nsi gy'olimu ne bamalayika abajjuza empapula zo essaawa etuuse ekola ki la yastakhiruna sa'atan wala yastakdimun tebakukeereya ng'obudde butuuse ate tebakwongeramu ng'obudde bwatuuse olugendo lw'okufa olwo bannange bululike Pawulo Kafeero yagamba atya nti essaawa y'okufa eriko ki Pawulo Kafeero si sheikh naye muntu wamuwawa nwebugerere yagamba essaawa y'okufa eriko ki ebibuuzo ate tubimala ganukulwa nga atamidde oyanukulwa olisoba
Tiba kubuzo anchi swala mmekati uyanu kwa Ramadhan. Uyanu kula chibuzo kibuzo. Yali muyi imbi nona yesebu ndoza ya tuka yu manyawa nyuabu. Mama nyuku vakunu zani babali ingeza yu. Sawe Allah atasasi. Ne wallahi sawa yu kufanzi munyo okujuzi mpapura. Botuka ndo waline wangamba haka COVID. Ntisika ina. Orozo itawo. Aka COVID, orozeri baba buza COVID, ni mufisira baba buza. Mwema uliza COVID, nga buka uliku shahada. Mpaji zobu sila mzoda buli mpaji rike meza. Wanunga wakatuka kwa reception, ni waga nsalamu aliku gwan, gwan the seka muhsin chiti. Obade musilamu nti ye, nga baku ujuliza. Murulimi lweri, musilamu nti musilamu. Obade owe neme yake makasatu mweta. Obade mfumbo, abakazi bana. Okay, nti. Olibadde musiraamu nti genda ku mmeeza eri kuliko eswala okutuuka ku swala nti ne sheikh obadde musiraamu ddala kwenti oba ekibuuzo tewakitegedde kye baakubuuzizza kindi musiraamu nakisayiningako nti musiraamu atasaala genda ku mmeeza yaki ya swaumu bagenda okukebera ku swaumu nga wasibula kugiranga ku bimalaaya ono ne mukusiba genda ku yazaka yazaka olowooza kufu wali wayitawo ku mmeeza yazaka nga kuyimiridde ndoza ne bwetute ono akola ku zaka asobola nokugamba ndoza ne bwetuteeta wanya nnyo olinga banno toli wemasoni ndi masoni ono teyawa zaka nti ate owandiika bwono teyawa mwenna mufaanagana bannange hijja nti saalina ssente ng'olowooza oyiseewo nga bakulaga ebizimbe bye wazimba kiri kyana ekyo kyana ate kino temuli musente zaali zigenda maka nali mmaliriza teyakola hijja yali mputtu ng'olowooza akakatabo kakwatika akalimu empagi ttaano ne gye tulaga bassebo si byangu tusaba Allah atugondeze oluki جتلك والله بالله تالله سيبيا الله يقام على الكافرين غير يسير بونو باتي وجوا نكون سيجو جورا قات سيبيرونج تجينا كويف من مالي ما أغنى عني ماليا سنت زنينا ونزين كل الدواج جا سنت زوجنا نزو مسنت زوجنا نكسيجارا وان زوجنا نكسيجارا وان تزكوتا وانيا فان يكو سنت زوجنا نزو halaka anni sultaniya buno obutiba bwe bampa obwokunsibwa bwendeteddwa obuzibu nali sinafuke mupinga nsala tarawehe naye kati tarawehe ayo ne tuyitako tuli mu nkiiko ogenda kwevuma ekitiibwa ogenda kwevuma essente naye ate olisanyukira ekitiibwa bwoliwo ekikozeseza bulungi olisanyukira ssente bwoliwo ezikozeseza bulungi tusaba Allah subhanahu wataala atuwe okumutegeera kimusaba Allah subhanahu wataala akkirize Ramadhani yaffe sawa Allah subhanahu wa ta'ala atusonyiwe bitatambudde bulungi sawa Allah subhanahu wa ta'ala atusonyire bakadde baffe sawa Allah subhanahu wa ta'ala atusonyire bamama ne bataata abatuzaala Allah abatunulemu naddala mwezi guno ogw'ekisa ku lw'edduwa zaffe kuba tukimanyi nti edduwa z'abalamuzi gasaabafu bamama nga bwe baatusabiranga tubeewo tubasabire babeeyo naye nga baliyo mirembe wasalli llahuma ala sayidina muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallim.